Uganda eri mu kibinja n'abategezi b'empaka za Africa za handball w'abakyala ku beach. Aba Tunisia ne Algeria ku mulundi gwayo ogusoso okukiika mu mpaka. Ezisobola okubayamba okukiika mu mpaka z'ensi yonna. President w'omuzannyo guno Sheira agonzibwa. Alambuludde ku lugendo lwabwe olwatandika emyezi ebiri egy'okwetendeka. Mpaka wano webatuuse nga bagenda Tunisia okuvuganya. Genda kutambula. Genda kwetaba mu mpaka za beach handball ez'okubiri mu nsi ya Tunisia. Uganda egenda kutandika kuzannya era egenda kutandika abirumunya ngezannya Tunisia ku makya ate nezaana Algeria olwokubiri. Tulina emizannyo ebiri kwa abirumunya. Ttiimu yaffe tweteesateesya bulungi ate twebaza abo bonna. Omutendesi wa ttiimu Ismail Bazanye ategezeza nti yalonda ttiimu ye eri mu mbeera nnungi nga neetegefu okwenganga ttiimu yonna mu mpaka zino. Ttiimu ebadde mu kutendekebwa okwatandika emyezi ebiri emabega netusobola okwegatta mu nkambi ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi guno. Okutendekwa kubadde kutambulira bulungi ddala era ne basobola okufuna okutendekebwa okulungi awenjogerera ttiimu eri mu mbeera nnungi ejja kusobola okuteekawo okuvuganya okw'amaanyi. Kapteni wa ttiimu n'amumyuka bawadde abawagizi b'omuzannyo guno essuubi ery'okubateeka akaseko ku matama we banaddira. It's not our time to showcase the talent we have. Naye gaffe nga ttiimu Uganda tuli beetegefu nnyo era tulinze obulinzi ssaawa yakuzannya. James Mayanja yabaddeyo ku Radio TV ya Masukuru.